Ng'olina akaana kamu lwaki tozaala? Ng'olina akaana kamu lwaki tozaala? Ng'olina akaana kamu lwaki tozaala? Yesu yaleka abaana bameka? Abaana. Yesu yalina buli kimu, ebyamagero buli kimu, yaleka abaana bameka? Mubambuulire. Aa, omubaka Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yaleka abaana 7 ku bakyala byalina abayitirivu, yazaala abaana 7. Ate ekikwewunyisa, mwana omu yekka yataali wa mukyala we Hadija. Naye Abannayuganda mwagufuula omugano, ate bekigwa ku beekyazanga ee ogwo gwo bagufunyako ebbaluwa, bakolamu ne sitampu, kuzaala mwezi, kuzaala mwana, kuzaala mwezi. Ekyazanga manyiyo amasomero nga abazadde babiri be bajjuza essomero eryo kuva ku nursery paka P6 nga baana be ne bazunga. No, abaana basome, bambi abaana basome. Munange tujja kuba tuleeta kasoyi, tujja muleeta ebijanjalo, tujja bireeta, tusaasire abaana baffe, abaana ab'eggwanga. Mbwammwe, mbabuuzizza, bemugoberera Yesu oba obusiraamu, abaana bemuwulubulula abo edasiini, abaana 24, abaana 12, simanyi abaana bameka, obatwala wa? Lwaki mutusindika mu nsi otumalako emirembe? Mwabekyazanga, mukendeze kuzaala. Toli abatuma kuzaala, muli baavu, muli banaku, muzaala ku makya n'olweggulo. Mujje munkube.